kokola kakati sawe singa te mufuna sente zino kicho kimwezo kola ngamwe senga bwe tafuna sente zino fe field ya fe civilized temutu subira genda kweyanula no tujja kusigalawo era nga tu advocatinga batuyambe tufune ke tufuna abantu bafu bafuge tusi nze katolo bwa masira chenjagala tusente za sali kubanga nze nina Zenina, ne ba dramatist ya bali mu kintu kino. Emitwalo n'emitwalo gy'abantu bani eyo babonabona. Era nga tukyovola bakakate essaawa eno tusala magezi kuba bannaffe abaana baffe bangi abali eyo twagala kufuna yoko package gye tubakolera bafuneyo ak'okulya naye nga bali bubi naye nga ekyo kintu si bwe kyandibadde kubanga after lockdown sete egenda kuddamu amaanyi naye egenda kuddamu etya twetaaga capital. Twetaaga stimulation fund, twetaaga ebintu ebyokutuyambako, naffe tulinayo bayambi abalala, ngayo bayambi abakubi ba kasooli, naffe ne factory yaffe, ngayo bayamba aba factories, naffe drama stage is our factory. Naye drama yali yagwa even before lockdown. Kisinziira gwe okugamba nti yagwa. Kubanga ekizibu kyammwe ba journalist nti mwagala nnyo okwogera ku bintu bye mutakozeeko research. Kati ya gwecha gwe tojja mu theater. Titheater tojimanyi. Tojjayo. Gwogamba nti ya gwaffe kwe tulya. Kati mmanyi theater obuzibu bwe mulina. Mwe mulowooza nti theater iwo uyiwa kuwoggana. Ye theater. No. Theater tegwanga weri era etambula. Era erina bannanyini baayo abajagala. Ate bangi mu bungi. Kati kwano kye tugezaako okukola. Kwe kulabanga ba artist baffe tubazaamu amaanyi nga naffe